Popin Media. Matia, wakosebwa otya obuvunayo watwala bbanga ki? Nakosebwa bamala okunkuba mu lutalo lumu nga bampambye ekiro, olwala baaluyuza akabina kayubuka era n'essaawa eno kuliko ekiwundu bwekiti kikula nemala nenyola n'obulumi n'enkikutulako. N'essaawa eno we bankuba we batyo, enalina amaka gange gagwa nga buli weneesimba mu bwa kiyamaani ngwa. Ebyo ebyo byonna osobola biteeka kuba ekika Byajja oluvannyuma. Oba byammwe byawaka? Byajja oluvannyuma bo olw'okunkuba. Nali mulamu nga nsamba gya disitulikiti emipiira. Kati wagikomyawa? Teri. Kasita bamukuba. N'omukazi yawakira mu nju nga buli weneesimbawo ngwa. Kirabo ki woba yeggwe? Omukazi n'omugaba? Saamugaba, omusajja n'amuwa olubuto mu nju, ne nva nenzikiriza neŋŋamba, nekwatako omuguwa ngende neetuge, neŋŋamba, naye Matiya, kiki ekimmenya? Natiya bunene. Neŋŋamba, naye Katonda yampa obulamu, kantuule nkolerere obulamu bwange. Era nze sikulimba, nze nywa omwenge nesigala, naye nessaawa eno obudde bwomumaziza wano nga ndi mu nnaku, ŋŋamba singa ndi eri wenfunira 1,000 kyange ekitankubyaki mbooko. Bandi binkoze nno, ekisinga okunnuma bandiremaza nze ne baleka bannange. Muganda wakuzaalirawo mula muganda wo abeera n'omukazi n'akuyiyiza ekyokulya ngaoba waliyo embeera eganya oyitirawo nefena, naye nga obuzibu beebo. Tunakola tutya? Tetulina pulani etwolereza. Batuyita basiru, batuyita banywi banjaga, batuyita bassi. Nesaawa eno ntambulira ku bulumi era nkulagako biraba. Saazaalibwa bwentyo, nalina akagere gugere guyonjo nga gunene, ogulaba, naye bagukyafuwaza. Olaba kati ekyobuvune tombuuzi. Olaba emikono nti no bukuli butya, nesaawa eno bunuma n'obuwulu bunuma. Kati ombuuzi obuvune nga bo balina abaana baabwe beeyagala, nabo tubalinze kirungi bazadde ne byonna byebagala bankozesa ensobi sijja zikola. Naye nze gwe bakuba ne bayuza n'akabina, olaba ku kabina kange waliyo ekintu, enkovu mu kuwona enkovu yasigalayo, naye ekintu kikula. Bakuba embooko nyingi. Kati nina obusungu n'ennaku ebyegatta, sirabo yandibadde abitereeza. Taata yafa. Bakuba luuma kiki? Engalamira gye bankwata wali okuva lwe nali saamanya, naye era nkugambye n'akabina nakasitulako nga tekasituka, nensitulako omutwe nga ndi ku buzito, ne bakola kye baagala kyonna nga nfumumanye bwe nti. Neteebereza obulumi obwo. Nina emyaka 26, nina omukazi mu waka n'omwana waali mu lumba omwo, bakinkoze ekyavaamu. N'essaawa eno sirina nnyo, era we mbatunuulira bwe nti ntunuulira ensi nga yammalayo, naye nga bamazaayo ensi, teri balala. Ekitegeeza bakukubira mu gundi mulumbe? Kiro. Nga muzza kwabya lumbe? Taata ng'afudde. Bamuzika leero, kati ekiro. Era nze nebafu abo sijja kugenda leero bankube, siririnyayo. Ekitegeeza walwala obulwadde bw'okubatya. Olaba kyebankola, nali mulamu, naye olaba ebigere, olaba ebigere. Muganda wange, nkulage ekirala, nali mulamu, balage ekyokubiri, naye nga bulumi buva kwabo. Sikulimba mukulu gundi bwebanga mazima nga Kati ani yali ku lugo lw'oluteebi? Ani yakukube, yalagira okukuba? Obudde bwali bwakiro. Ekitegeeza abantu bakyalo? Ah, ah, tuli Kubanga olumbe lubeerako abantu bangi. Kati bwe tubeera nga tutudde tutudde kiro. Wanyama Ivan, Ivan kizibu okumutegeera nti Ivan yankubye. Sirina mirembe, ebintu byenkozesa ekiro kyonna nze nsula ntunula bwe nti. Bibi. Naye nga bw'obuuza ennaku evaawa? Ekitegeeza olina Eva mu kika, eva mbu mu kika. Kati nalemererwa, omugaso gw'ekika gwambula. Omugaso gw'ekika kulumirirwa bannaabwe. Bintu bikosa bitya? Ekitegeeza olina ebintu Weneebaka nze weneebaka mbeera nga neebase mu tulo, mbeera ndi awo kati ngaoyo nga mbadde mwegombye engeza bugeza, ngenda okulaba nga oba mbadde nina gye ntambulidde, ogenda okulaba ekifaananyi ekyo kyolaba. Muga Katonda ng'oli mu kirooto walootako, oyinza okugaana okuloota nga weebase. Nati kati kyembuuza, Naye bo bano balina endowooza zaabwe nga zo mutuufu, naye oba yeggwe, lwakuba balina ebigambo bingi, balina embeera bantaddeko bulaka waabwe yenna. Naye tunuulira ebibusiri kinye byebankoze, njagala baveeyo bakuleetereko obujulizi. Bulaka gwova okwogera wano, olaba ebbanga lyetukuyisidde wano eri emirundi 10 nga tolabika, Bulaka abadde ajja kunywera, naye okimanyi nti ebigambo byova okuŋŋamba wano Bampitako n'oyo omusajja. Nange mbiwuliriza, aba sibiwulidde. Bandeeterako ne poliisi nze gw'olaba nga tulina ono. Maama ayagala muzigo gwe, taata yagumuwa muki? Gye yali maama atabuseeko azze paka eno mu b'amateeka waggulu awo. Maama bwe bamala nga bamugamba ojja kudda olunaku bwe luti. Maama nze mukulu talina ssente za piki, nina akagaali kaliko n'omutto olina okumuvuga, nentereeza omutto nenteekako maama mukole ki. Bwe twatuuka mu ofiisi sebo we bava nkudojinga onansonyiwa wendikubuulira ekyama. Bwe natuuka mu ofiisi y'omusajja oyo gwe nzijukira si yeggwe bannange yatuyisa bubi. Oluvannyuma bwe batusindika wali baŋŋamba nsayininge, naye olupapula lwe bali kuŋŋamba baluwandiise okuva wano paka wano, naye njagala mbikuleko eno eriyo ebiwandiike tebakola ki. Bagamba maama asayiningeko, maama yakkiriza. Bwe bagamba nange nsayiningeko nze nenkola ki nga siri mumativu ku ekyo nogaana. Ne bagamba oyida asayininga, ne mbagamba sisobola, wabula tukozese amazima. Ekyavaamu ne bagenda ne bayola ki olwakuba simu nalaba abasirikale abo, era abasirikale be bali neeyimirira mu olwo olutalo abababuuza nsonga ki ono gwe muli tugamba tumutwale. Mbagamba bano bali kuwa maama ebintu nibaagala nange nsayiningeko nsayininga sibimanyi eno bawandiike tebali kunzikiriza nkole ki. Nze nkakasa maama wabanga abadde agenze mu banka, nze owa boda si nze mugenda ne musayiningira ku kyeke ye. Kakati bo baagala nsayininge byesikola ki. Bwe naye olw'okwogera ennyo nempuna n'enzirayo nagamba Matiya aliba mwana mwana wa muzzukulu n'essaawa eno sikulimba ne bwonsaddaaka nti sifuna. Ne bwonsaddaaka Matiya ngamba gundi Bakimpe omusajja oli anti watuuse wanaga tugenda kumuyita. Nze nange abakuba nti Bakimpe Steve yali tandeeta ali enkomerero enzirayo. Tubeerenga ku mazima olabeko saidi nene enyigirizibwa netunyigirizibwa tuwedde bagala tukoza nsobi kati ezo ensobi ze baagala otukoza tuganya ozikola batandise tuwayiriza. Nedda bukya tubeera wano ani yali anyigiriziddwako? Nga ntya luli bandeetera ne poliisi olw'obutasayininga ku muzigo gwa maama ne ŋŋamba era nzira e Kayunga nga nze ndi mugumu ne ŋŋamba naye omutima guli wano gungambye maama oluvannyuma lw'okuntabukira naŋŋamba okimanyi nti nze Katonda ow'oku nsi wano gw'olabako ne mugamba nzikiriza ku lulwo naye ŋŋenda kunnyonnyola lwaki onjemera. Ŋŋenda kumunyonnyola ssebo neegomba ebya taata mbyagala naye olw'obukwakulizo obubiriko nga bwonna bunyigiriza mwana Adamu nze njawulo bbanga bandibimpadde nga tebanzijjako ddembe lyange. Kati ki ekiyinza oleeta emirembe mukulu waffe? Kaakati bwe bamala okuba nga ffe tusabako okwo nga tulaba bali kutuyisa bubi ate embeera gye bali tutwalamu mbi ne tugamba batuwe maama atukole ki akuume. Era bo bwe bamala otuyisa obubi maama we yeddirayo mu kyalo ye n'anakuwala ne yeeyiya naye n'afuna waakola ki wabeera. Kaakati bo nga bali ku kintu eki tulina kuddayo kubeegayirira nga wootulaba wano gwe buuzaako omwani mufumbo maama mugyemu kuba maama n'essaawa eno mufumbo alwa taata. Tegeeza bano bayogera mabega ga mbuzi. Nkubuuzeeko nti bafumbo bataata nga bo bawera bagamba eyo enda idda kutwegayirira balimba tenda kufumbirwa enzira mirembe okumanya nga boogera bakakasa nina obujulizi mu katono nja bwogera obwani ku bano ababiri buli ku bataata. Nedda njagala kuba nani atali wa bbaawe abali wano bona bagambe omufumbo mugambe akutunuulire bwati mu maaso mugambe baabo ffenna bagambe omufumbo akutunuulire mu maaso. Oli yatunudde naga siri mufumbo. Kati essaawa eno n'essaawa eno buli ekibi kyonna kikola era kenzize bwe nti nze mbadde nteesa ekibuuzo kyo kyendiko. Kati tukole tutya? Bo nga bataata nze mbalaba wali abo nabongerako eddala erya watermelon tebafaanana taata kyeyabawa bamyufu munda naye kungulu bulala lwa green. Taata waaba afa yafa talese bakiyise batya ekintu ky'ettaka ekayunga wano. Taata wamala okufa abantu abo beetumiikiriza ne bakola ekintu ekyo mu linnya lya muntu atya naye nga kintu kya famire taata akitugabidde ffenna ente ez'ebika ebyaki olwo batandika okunyiiga okunyiiza ki taata we yafa eyo emabega yaleka ente. Ente ezi taata sente bazirina, nenfo kyokuyamba bajjeyo ente zaffe eri taata gye yafa nga azisibidde ente 3. Bwe twatuukayo, omusajja ng'agamba anti kakati okubala sente nga bagamba tumuweeku ey'enume, negenda bwetyo, tutute 2 tulunde, emu erwadde. Finance be bamulina, tugenda kiro mu nkuba ne maama. Bwe twatuuka batugamba buli wagaga agali n'essaawa eno, neebuuza kyeki. Wagaga agali? Buli wagaga agalye. Amaki? Nange kikimanyi, era singa twali tulina, era abashoga ngezezaako babuuza. Kitegeeza nti weefeeku. Oba buli mbuzi ku nkoko. Bwekiri. Sebalo nange olusoga sirumanyi nnyo. Buli wagaga agalye. Kakati n'essaawa eno wongamba abo bataata okuleka nga sikulimba, bakalya 200,000,000, batuweeko 100, batugamba babadde nga bo bakakasanga batuterekera ebyaffe. Ebyataata tubimanyi, naye twagala kuba ebyo batuterekera kiri batuddizeeko 100, nabo abatereka balyeko emmeka? 100. Awo tujja kubanga ensonga emu kuyo eri awo. Eyokubiri ogitegedde. Ekyokubiri kino kyebagaba ekyapa ne bakisa mu muntu omu, ngaoluusi ne maama kwali omuzigo ajja sikisa mwanyinaze enkya, oli agenda kitulwa kitwale mu banka yeka nga tekiriiko ka question mark nti noono muleeta ng'ate mulamu, twagenda akole ekitalimu maki. Batulabanga abasiru, naye be batunze ebyataata ffe balabanga abasiru. Gyebiri byonna byonna tubirina, negwa mupiira ogw'emmotoka taata gwe yaleka. Bangamba nti ebintu byonna weebiri. Tugulina, naye baveeyo. Akati point eriwo, taata wamwe yaleka ekirambo, muzeeyi yangamba nti bwekiri. Nakiwulirako ne bali bannaye betuliko ojja bisinga nange ebimu Nanti byakyuka. Ebimu ku byogedde bibadde bya kirambo, kubanga ogambye